Nazzikuno abakazi we banyweranga emmindi yataba zino zaabanga ssaawa 3 ez'okumakya z'essaawa 3 ezo zibaga nti omuntu omukyala awe banywera emmindi oba emmindi yataba abakyala n'emmindi baazinywanga kutamiira oba naye tebaazifuuwanga nga bannaku zino bwe muzifuuwa kati abakyala awe bazikomonteranga z'essaawa 3 amakola g'ebyemisana zino ziba ssaawa 5 amakola g'ebyemisana ziba ssaawa 5 omugenyi we yatuukidde mu biseera by'amakola g'ebyemisana ziba ssaawa 5 nti yatuuse ssaawa 5 yatuukidde mu malya g'ebyemisana oba mu malya g'ekyemisana ziba ssaawa 7 wano mu Buganda bwe kyali we yajjidde awo mu ggandaalo kwe kuva ku ssaawa 7 okutuuka ku ssaawa 9 mu Muganda yaliyitanga era bw'oyogeranga ku ggandaalo ye ng'amanya wakati wa ssaawa 7 okutuuka ku 9 makola g'ekyeggulo oba makola g'ebyeggulo ze ssaawa 10 ez'akawungeezi ge makola g'ebyeggulo waliwo nsaawa z'okuziika essaawa 8 zinazo baapimirangako ebudde buno wagambire bo kasita wayogeranga bwogezi nti yajjidde mu makola g'ekyeggulo ng'amanya nti yaze essaawa wakati w'essaawa 10 kitundu awo 10 mu malya g'ekyeggulo oba mu malya g'ebyeggulo kwe kuva ku ssaawa 12 Nazzikuno baalyanga ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa 1 jjukira tewaabanga ttaala baaliiranga ku mmuli olumu baaliiranga ku mwezi kati ze ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa 1 ey'ekiro ge malya g'ekyeggulo kati obudde bw'ekiro baabukutulakutulangamu bwe bati baabanga ne kawooza masiga kati kawooza amasiga agafumbiddwako emmere we gawolera awo kwe kuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 4 ge kawooza masiga awo amasiga gavuddeko emmere tekyali kifumbwa gawolerera ke kawooza masiga okuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 4 musisi yayise mu kisisimuka ekisooka musisi yayise mu kisisimuka ekisooka ekisisimuka ekisooka ze ssaawa 5 naku zino bakati mubeera mukola ki ze ssaawa 5 naye kyekisisimuka ekisooka Nazzikuno musisi yayise mu mattansejjere eryo ttumbi ze ssaawa 7 kino nno kyekiseera abantu kye baba beebakiddemu ennyo n'omuntu okwagala okutegeeza nti gundi yeebakidde ddala kyava agamba nti gundi ali mu mattansejjere ekigambo mattansejjere kitegeeza nti mu budde obwo enswa ensejjere mwe baazittiranga ge mattansejjere ze ssaawa 7 kaakati wabangawo enkoko embereberye ze ssaawa 9 kati ne wabaawo kinywambogo awo mu kinywambogo awo musisi we yayitidde oba enkuba we yatandikidde okutonnya ziba essaawa 10 embogo we zitera okusangira abakeeze nga zinywa awo ssaawa 10 awo ze bayita ekinywambogo yayise mu mmambya nze nno munnoowo nali mmanye emmambya mpulira maama agamba emmambya simanye esazi nze nga mmanye emmambya kiba kisolo yajja mmambya nze nga mmanye emmambya kiba kisolo liba ggulu ndowooza ogulerere guba ku ggulu kati emmambya mu mmambya ze ssaawa 11 matulutulu ze ssaawa nga 11 kitundu ge matulutulu kati obudde busaasaana obunyonyi bukaba mu bunyonyi byonna ebyo bitegeeza essaawa 12 maliiri n'ebirala byonna byebyo nno ebiseera Nazzikuno nga bwe baabiyitanga edda